Agambo jaha mulungi haje kumide wano ku omusenene wanyana yugi media. Kwa itila mulungi wange kubagwe omfude chichendi. Kakati no tutandiki deno wa mama gifti. Anti jukira Shivani ya muita nebaberanga badda kukubali wabeko vyebogera kona eno. Bale mokubanga bakwa tagana songa mkwa tetunagenda wala. Soko kugamba gwe mkwa natanda baku subscribinga beranga ho subscribinga hate oberenga ukolache ngotwe yungako mama gift ino yareka anira waguru ngabu abagoba Alexi nani neshiva niranga abagamata Alexi oyoto muza wana ateso wali wa mungamba da zoyo mkazi tetujia kwa atagana aleme kuberanga ndeta kolu gezi gezi weka kati no Shivani ya mungama nawe tojia kutule etako kama nyiro oliokotu fuge oluo mwana ye wazala chiwazala golodi sebo yo gerambu miezi ebiri nga bakwanjude bagulide nyumba gwani hezi no zisle queen mama gift ya mugamba kati no mumvire Alexi kwata muno mutamblenga we mwaze muberenga mukola chi nga mumvire la Shivani yasemberera Alexi nga mugamba Alexi leka kutia leka kubera mukukankana omukazi aleme kufuga kutuka ku nsonge eyo kakati tudde no ewane watendo atude kubuliri ali mukweli lazima tuba tuli awo nezileta muzeyi kibirige teba chamuwa byakulya yakeranga namuyiza akokulya ne kajja mu kisenge tendo tachaka muera muzeyi kibige yamboza kakati golianze siria tendo no yamugamba nti goyagala nkole nti anti ebya kugambibwa byakulema okutukiriza okusayininga kwakulemera ddala kati tojja kubera ngokola chinga wefa kugenda abakubulira ebigambo bashivani baberenga bakuwa ebyokulya nange neretenkanya lwange mzee kibirige nno lero teyayogera bingi yabirowooza nga takola chinga tabimalera ekyavamu kye yavambuuza kakati oyagala ngende nefumbire kotendo oluddewo genda bugenzi nawe oberenga okola chinga wefa ko kati nno ye mwana muwala beki asitu denguguye guye. Alumbi ewa Jovani raya tukila mkutereza. Nyumbando wa malo kutereza edilo ya yambu kamchisenge. Na wanga amunone raya mtegeza. Nti nzize kumbana eno Jovani. Bamu waka haga lere ya liasa nyuka. Ngasichi. Simu za nyufanti ye Jovani. Achimanyi buterevu. Nti singa beki hajira dala wano buterevu. Ate chansi ya Louis. Ewe fude juki la Louis amuji. Ya mwaka sende ate gundi ono beki ye mukazi aina enkura kurana mukazi atesa mukazi alinga kwegamba wife material na yate nga yacha ayagala okujja akasente n'ebirungi muki mulubi kati nno yamubuuza mbo agenda kubererawo ddala obazeeko buzi beki yamukakasa nti lero Jovani njagala oveemu obuto inzize kufumba ebyekikulu era tugenda kuba tuli wano babiri ng'ogenda okola nange nja kuyiiya omulimu nkole tetujja kubanga tusibawo kati nno Jovani yamugamba mbu naye simanyi ogenda kola ng'okola safari ye Beki yamugamba buli lunaku nga nkomawo nga nkola n'enkomawo Jovani no yamugamba ye alina obuvunaanyizibwa natandika omubalira mbu obusente bwakola butono ate kakati ne Beki yeeyunzeeko Beki nno yamugamba nze embeera yo yonna ngimanyi ngimanyi okuva edda nedda era ngigumidde kantwaleyo gwe ebintu mu kisenge Beki alumbye kakati tugenda kulaba omuliro gwani gwa Louis tudde eno nno mukiyungu muzeyi kibirige baganya okumuwa ekyokulya kakati ali eno yetetenkanya azalaazala butungulu nnyaanya agire yeefumbire tuba tuli awo no ne zireeta bongole bongole yasooka kubeera ng'amutunulira n'ambuuza n'ambuuza kyakolako muzeyi kibirige ndi mu kufumba bongole eno yagenda nga afuna amazzi g'okunywa naye nno bw'amala ogafuna yajja n'atandika omusekerera mbu gw'ofumba ate haniwo yabadde ki yalwadde yaganye mulabye okufuna abakazi abatajja bayamba kati n'omuzeyi kibirige yamugamba
kole chikule soge nte bongole yatandika omusekerera nga mugamba nti ko kirabe atera yamutegeza nti bwomala okufumba nti lero gwe oli mu kiyungu ojja kujjondeetera eyange bongole tamanyira yereka atyo sewe yalagira mukama we mbu bwamala okufumba amutwalire yiyo oba ayite omwana era yavaawo nga bwamusekerera kati nno omusekibiriga aba akyali awo ate ne zireeta luuyi naye nno obutungulu gye bumukola maaso takitegeera era luuyi yamubuuza kyakola n'amugamba munaye ngenda kufumba luuyi n'amubuuza ate mukyala nti omukyala agaanye okufumba luuyi nno yaseka amugamba daddy nzireeta nkuyambeko era mukutandika okumuyambako luuyi yatandika okumusuula obugambo nti mwebale kuwasa wawasa bulungi anti yoyo mukyala wo bulijjo gwowa nanno ye muzeekibiga yamugamba ayogera bitono ebyo tubiveeko bobozze kunyamba nyamba era luuyi yamutunuulira ng'agenda yeesiimuula maaso kamulali manya obutungulu akiguddeko kati nno ye bongole aliye n'ateekateeka kusimatooyi waka Bongole tamanyidde yereka atyo sebo yakwata n'akasimu akubira abali mu kyalo abagambe mbu bajje bakole ki babeere nga basimatooyi mbu yeera agenda kubeera mu nju etaliimu ki etaliimu tooyi naye jjukira nti etooyi eziri mu nju gundi bongole tazitegeera yagamba mu nju temusobola kuba ki kuba tooyi so nga tooyi za kufulashinga naye ye bongole tabitegeera era yali akyakuba essimu mwana muwala deiza aba ayitawo yamuyita n'amugamba nti gwe kano gwe kano aa sooko jje era yatandika okumubuuza nti mubeera mutya mumaka muno nga temuli tooyi kati nno ye deiza yamugamba tayagala mumanyira bongole yamugamba mbugwe oyina emyaka emeka enkanankana toyongera nno okummanyira nkubuuzizza ekintu kimu kya tooyi deyiza eno yamugamba nti tooyi mu nju mweziri ko ye nti waliyo tooyi ebeera mu nju bongole yeewuunya era ye tannakkiriza nti mu nju musobola okubeeramu ki etooyi kaakati nno ffe twaleka bali awo bongole akakasa atumizza ebitiiyo enkumbi enkoma asobole okuba ng'akola ki ng'azimba tooyi subscribinga tusisinkane mu episode ejja bye bye. Thanks for like, share, comment, and subscribe to Omsenene Wanyana.